Okay, ku celebrity track and of course kwoli ala increase Mr. Handsome gemanya genda maso berengo subscribing and genda maso oberengo onyumirwa emboozi tukuletera ez'abawala oba abavubuka abannaffe ze bayitamu olunaku lwaleero tulina omukyalo ono wali Oman yali Saudi and of course emu ku nsonga zetugenda okuba nga tunyumyako okwali obutaweebwa mmere okummibwa emmere akamere nga takaliirako ddala oba n'okumuwaako akamere akatono so tugenda kumanya kituufu baana mmwe muli eyo naye lwakusirika kituufu akamere temufuna era lwaki baba tebakuwa mmere emirimu oba togikola mu budde ensasula ebeere tya baŋŋambye Omuwalabu bwe gutuuka omwezi nga guggwako mbu Omuwalabu akambuwala nnyo omwana wuuno agenda kuba abimbuulira bulungi nnyo ku celebrity track koli divorce ku kamera kwali bulungi nnyo and of course ne Sharif eri gyali bulungi nnyo ku steringi ye driver abeera atambuza celebrity track wonna wamu ne Ibra babeera bulungi ensonga zonna okuba nga bazitambuza bulungi nnyo otherwise for now team Mama Brighton batumiddeko nyono nawe muli nti mugamba mutya oba mukansuubire bulungi nnyo ne Angel naye wali bulungi nnyo Shane proudly sponsored by Kushona Designers bakafulu b'okuleeta gwe omukyala ayagala ebintu by'okwambala okwewundawunda omuli Gomez omuli abagole abali mu kweteekerateekera emikolo itako wa Kushona munnaffe obeere ng'oyambala bulungi onyumire banno Tripai Oversea Media nabo bagamba nti bakafulu b'okutwala abaana e Bulaaya okwenoonyeza ku nsimbi ate nga nabo tugenda kuba tubanoonyaako basange wali erukuli nabo emirimu bagikola bulungi nnyo otherwise Shafika etandikirawo olunaku olwaleero T-Touch nabo weebali nnyo banga ate bakutuusaako yaffe y'olunaku olwaleero nga be bakafulu b'okukola ebizigo ebyerusa abakyala wamu nammwe abali eyo ng'oyagala okusigala ku nakyokala noonya aba T-Touch bajja kuba bakolako bulungi nnyo otherwise for now katube nga ate tunyumyako n'omukyalo natubuulira amannya agenda lwaki azze ku show olunaku olwaleero why manya gange nze namuju Jovin yogenda kwogerako nnyo nze namuju Jovin mbadde nkolera Saudi Arabia katundu bakayita Dammam olina emyaka emeka nina ndooza 21 ogyekakasa ngyekakasa ogambye egwani namuju Jovin okay namuju Jovin gwe tulina olunaku olwaleero and tugenda kuba tutandika okunyumyanyumyamu naye nga tetunatandika subscribing ate naawe akomawo oli Saudi oli Jordan Kata biki byonna naawe ng'okomawo yene essaawa obeere ng'otandika okuba nga oyina celebrity track nabagamba kojja wammwe kojja bakadama mba nnyingiddewo Alan Cruz okay Jovin wasomako nasomaako nasomaako nenkoma mu siniya ey'okuna primary nagisomera Laakayi era ne secondary nagisomera Laakayi eno yeeyo munda eyo baŋŋamba Laakayi waliyo bano bamulya muntu simanyi nasomerayo busomezi simanyi olaba ku museze Laakayi saamulabako okay bakuzaalawa banzaala Kasanje ku Nakawuka gyokulidde si gye nkulidde kulidde waneeno Kitebi ova mu famire kikaaki famire mulina ku ssente muli bagagga nnyo ewaka mujooga oba bwe tutyo tuli bagagga nnyo ate tuli baavu nnyo kuba omuntu taba mwavu abanga ali mulamu babazaala abaname tuli abaana 4 bawala 3 n'omulenzi omu gwe first born ndi mwana wakubiri nga tetunagenda nga tetunatuuka ku nsonga eri ekuleese abantu sobe tubawa omutwe omukulu ogukuleese ku celebrity track guli ki nze kutotola bizibu byetusanga mu bawalabu nga ffe abaana abawala so sooka ombuulire wasomako ye nasomako ogambye wasomerawa Laakayi eyo primary nagisomera Okusanje Modern then secondary nagisomera ku Holy Family of Nazareth wakoma mu class ki senior yakuna sente ze zaabula oba gwe wayagala okyusaamu nakiyita emigo gyampitirirako nenkita nengaka ntandika okukola nga bakuba somero nga bakuba embooko emigo gyankyayisa okusoma sindaku mu secondary bakuba emiggo bankubira mu primary neŋŋamba secondary nagendayo just kusanyusa mama wange naye nga emigo gyankyayisa okusoma egya primary mama yalina tata gyali mama wange gyali tata wange yafa wamulabako namulabako naye era nti nali nkyali muto nnyo okay
Celebrity Track kwe tuli subscribinga yongera okuteekako eppeesa tusobole okugibeera mu mboozi ya mwana muwala nga tuginnyonnyoka bulungi nnyo. So Jovin, wakolako mirimu ki wano egyakuleetera okugamba nti Uganda erabika egaanye? Nakola mu dduuka weera Ekitebi. Ndaba nga ssente ntono ate emyaka gigenda. Ngamba lwaki sigendako mu nsi z'Abawalabu ne njiya obulamu. Ne ku myaka 21 wakolera Ekitebi oteeka kuba walinga nga myaka 17, 18. Naye nali njagala nnyo ssente nze nga njagala okukola ne ngamba kangendeko ebweru nange mbeereko kye neekoledde. Tuuka emyaka 3 nga nina kye nnina nti kino. Olwo nga ni gw'olabirako? Of course tewali nze. Ani gw'olabirako gwe wagamba nti bannaye ne ŋŋenda e Saudi eyo nja kubeera nga gundi? Nze tewali. Wagenda bibyo? Ngenda byange. Kati gw'oli okulya mu dduuka yali muganda wo, yali mwannyoko, yali? Nali si muganda wange, nali simumanyi. Bamunfunira bufunizi. Kati bw'ova mu dduuka wakola mulimu ki omulala? Tewali, nengobako ebyobweru. Ssente ozijjawa? Ssente era nayiiyayiiya. Oba edduuka wamukuba enjawulo? Asaamukuba njawulo kuba naye yali abeerawo. Tesaamukuba njawulo. Mama yakuwa ku ssente nga opanga? Era Yampa munnaye, Yampa. Ye Yampa. Togenda tubulya linnya lya kampani naye kampuni eyo eri sayidi zaawo gye wakozesa? Yali ekyabeera Kitintale naye kati baavaayo simanyi we badda. Basengukayo. So lukya ku makya olunaku lwakugenda mwayita waba kuyisaawa? Bampisaawo okugundi Entebbe. Bampisa Ntebbe. Baakubulya ky'ogenda okukola oba wagwamu kigwe? Ovaayo eno ng'omanyi ky'ogenda okukola. Ky'ogenda kukola mulimu gwa kanokkiriza. Bagamba ogenda kukolera mugagga, bagamba ogenda kukolera mwabo. Tebasaba bikugamba, bagamba oyagala ssente nti kasaba nga bakusasula omwezi gwo tofaayo babaavu oba baki. Kasaba nga bakusasula. Ng'ogenda. Ssente mmeka ze bali bakusuubiza wali ogenda okufuna? Nali nfuna 9. 9? Buli mwezi. Kyewava wano ng'omanyi? Kyenava wano nga mmanyi. Bwe watuuka eyo ani akuresivinga ku airport? Bakama bange bajja ne bannona. Watuuka ssaawa nga mmeka? Natuuka kiro kuba waali wala eyo kyalo. Bali babeera mu kyalo? Kyalo era okutwalizaamu ku Saudi engeri gye balina ssente kyali kyalo. Kyalo ky'e Saudi? Kyalo ky'e Saudi. Ogenda otuuka mu nju nga ya floors mmeka, kiyumba nga kyeyiŋŋana kitya? Nga kinene naye ng'era si kinene nnyo kuba abaali baabo. Abantu beeyedda maamu tebatera nnyo kuba na nnyumba nnene. Naye nga baba n'abaana bangi tekibagaana kuzaala. Ogambye watuuka mu kiyumba tekyalina floors? Kyalina. Nafuna omukisa nti tekyalina naye ng'ate abaana baali bangi n'entya. Neŋŋamba naye kaŋŋume enkole. Balako okuba tebalina mpisa mbi. Neŋŋuma n'enkola. Okay. Ku Celebrity Track nyongera okujjukiza tuli proudly powered by Kushona Designers. Ate ng'era tuli proudly powered by Tripai Overseas wamu ne T-Touch. Okay. So kutunyumiza ku nsonga ya ssente eno. Ogambye baali bakusuubiza 9. Kituufu watuukayo nga 9 oba watuukayo nga si by'olaba? Kyali 9 naye ng'era ensasula yali si nnungi. Ng'omala beegayira n'emunsasule nga bagamba lindako omwezi ogujja, lindako tuweemu weeks, ng'olinda weeks n'okwata omwezi ogwokubiri ogwokusatu nga tebakusasula. Ate kasitoba banje ennyo nga bagamba tukuzaayo Oganda odda wammwe. Kasitoba banje n'empisa zikyuka n'emmere ne natandika obutakuwa. Olira emmere kasaba amala okulya gye baliddemu gye bakuwa nga gy'olya. Bw'ogigaana oba tolina ky'ogenda kulya. Tasobola kukkiriza kuggyayo byakulya nga ate bakuwadde emmere ogigaanye. Kitegeeza ogenda kusiiba paka nkeera. Emmere gye baliddemu gye bakuwa? Nga gye bakuwa gy'olya. Nga tolina kyakukola okusiiba enjala waakiri olya ebyo naye ng'era tebiriika.
okwogerako n'abeewako okola otya? Nali njogera nabo kuba nali nina wifi nga ntera okwogerako oko nabo. Olulimi lwo wagenda olumanyi oba wagenda olukwasa bukwasa oba kawo basa ebigambo? Agenda ndowooza sirumanyi kuba ne mu training nze nalowooza bya bulimba saabikwata nnyo kiri awo. Ne natuukayo nenjiga mpola mpola. Nenjiga. Mbeera ki gy'oyinza okunyumyako omuntu gy'ayinza omuvubuka akulaba ayagala okugenda e Saudi oba ayagala okugenda e Oman gye wasanga nga ssaawa zino ku mutima owulira nga Nga mbi nnyo Omuwalabu ensasula si nnungi, endya ntono. Nze gola bantegako okko n'obutwa Crolix gwe twozesa engoye baamuntega. Lindako tunyumye bulungi. Omuwalabu yakutega obutwa? Yantega obutwa bamuyita Crolix. Crolix bamukozesa ki? Ngoye. Bamwozesa ngoye. Bino ebyuma ebyoza babiteekamu gundi? Crolix. Ngoye enjeru. Ne babintega. Kubanga nali mbasaba esente zange olwo nga mbasaba esente zange giri myezi 4 mbasaba. Nga atugala kuzaayo ewammwe kati nze we nasanga ekikopo kyange satawanakebera oba mulimu ki. Ate ngola Crolix awunya naye kwolwo saawulira nti awunya simanyi bye baateekamu. Natuuka nnywa bunywi. Ne mmanya nti munywedde. Ne mbagamba njagala genda mu ddwaliro. Omukazi teyeesikamu wadde ogamba nti lwaki onywedde Crolix biki we nagenda mu ddwaliro ate nnyini ye yannyonnyola omusawo ekinnuma. Ate nze teyaŋŋanya kunnyonnyola musawo. Yennyini yabimunnyonnyola nti Jovin biki. Nagenda mu ddwaliro we twakomawo ne mugamba musawo agambye tanaga oli bulungi nnyo toli mulwadde naye ate nga nze mpulira ndi mulwadde. Bintu siimula ennyumba, golola engoye z'abaana, siimula ebisenge, kyokka ng'alaba ndi mulwadde. Omuwalabu si muntu mwangu. Baŋŋamba mu kaseera kano ak'okubanja ng'omwezi gugenda kuggwako mbwakyusa kkala. Omuwalabu ku ssente akyukira ddala omubanja atandika okukyuka. Ye omuwalabu ku kya ssente banaye mubi nnyo. Era kasita akugamba ngenda kusasula omwezi ogujja n'ogujja. Ebiseera ebisinga bannange ayinza n'okuzzaayo ku ofiisi. Aba ayagala buli mwezi kasita waguggwako mu banje. Ate bo babanja bannaaye bakutulugunya butulugunya. Kati ekyokunywa sabbuuni wakivaamu oti? Ekyokunywa? Ogambe like bakutega sabbuuni ayoza. Crolix. Bantwala mudoni anti kati kolwo we bantwala mu ddwaliro. Enkeera we yankozesa emirimu emingi nnyo ne mugamba bampe ssente zange. N'agaana n'atandika okuyomba. Ne mbagamba ate musawa kumpa n'aŋŋamba tugenda kuzzaayo ewammwe. Ne mbagamba oke siina buzibu. Ate ng'olwedde ndaba ndi mulwadde mbagamba siina buzibu. N'aŋŋamba yambala enkeera n'aŋŋamba yambala tukuzzeeyo ku ofiisi. Ne mbagamba oke ne nnyambala ne ŋŋenda. Natuuka eyo. Ne bakuzeeyo ku ofiisi? Banziza okuba yamanya. Nga ssente zo tebakuwadde? Ye nga tebampadde yamanya ndi mulwadde nyinza okufiira awo. N'agamba amuzizzaayo nga ate era tamuwadde ssente asinga. Ne banzizayo ku ofiisi. Ne batusuulayo mu kiyumba eyo talina bantu. Ne batuggyako amasimu ng'okulya emmere ogirya ssaawa 10 ogw'ekawungeezi. Okuva ku makya nga tolina kye waali olidde? Nga weeyiiya. Era omuwala yali akolawo, omuwala Munnayuganda yatukulira yatubbirangako ebbinika ng'agituleetera nti munywe ku caayi. Naye nga eri mbeera abaana babonaabona bali muzibu ofiisi. Babonaabona. Wali omazeeko olunaku lulamba nga tolidde ew'Omuwalabu eri gye wali? Kisoboka. Namalayo okwo olunaku nga siridde. Kubanga ne fridge nga we mubeeramu ebyokulya nga omanya nti lumu nsibe manya waliyo ebyokulya. Kitegeeza oba tolidde mmere tolina wala ogenda kujja mmere. Olina kulinda ate enkeera n'oyiiya. Emize gy'abaana ab'ewaka wagisanga oti? Gyali mibi nnyo n'abaana baali bangi nnyo nga balina empisa embi. Asobola okubeera nga ali eri n'akuyitira eri n'agaja ng'otegula essowaani eri ate nga kogasseeko n'ebivumo. Ate kasita omunenyaako mama we agamba mwana muto beebi. Naye ng'olaba musajja mukulu naye nga mwana muto beebi. Mwana muto.
takola nsobi omwana Omuwalabu takola nsobi newajja nakuba oluyinga maama we alaba aba alaba gwayina ensobi siyiye. Ku bintu bino ebyokuwandula amalusu abaana abo okuwandulira amalusu wabisangako? Nabisangako abaana bali balina buli kika kya mpisa nabisangako. Omwana yakwandulirako amalusu? Nnyo namaanyi. Ng'oyitamu embeera okola otya? Omwana akwandulira ne ngoma kuba namanya ekyokukola saabanyega ne mmanya nti nze najja kukola ssente. Nenkita nenkireka naye wekyatuuka ku kyobutalya ssente ate n'ogattako n'okuntega obutwa kitegeeza baali baagala kunzita nga siraba ki kyenkolawo awo. Bwe muba muva eno tebagamba nti ogenda kukola mu maka ga gundi oba Omuwalabu bw'ati bwe mutuuka eyo method ki gye bakozesa oba distributinga oba distributingira wano boosi wo omulabako nga mukola interviews? Tomulabako gwe kasita otuuka eri nga bajja bakunona nga bagamba ono yakutwala oleda ba ne passport yo nga naawe ogoberera ng'otuuka eyo byonna by'osanze ng'oguma. Ndaba bagamba tojja na simanyi bw'oba tolina passport kampuni ezibatwala maid tojja na passport gwe jangu buzi biki kikyoyinza okugamba obuki kyewayigamu ku ekyo oba gwe kyoyinza otangaazamu omuntu kuba mbalaba bagamba ayagala obwa maid tojja na passport newe oba toyina tokukolera ng'ova eno Uganda. Osasula ssente mmeka okugenda? Sijja kulimba nti nzimanyi kubanga zaali zagumu tezaali zaawamu nti leeta bwe ziti. Tezaali zaawamu. So mu kiyumba ovaayo otya ogambye otuuka ekiseera obagamba mbikooyi? Weba nti we nabagamba ssente zange bampe ssente zange naye nga tugenda kuzaayo ku ewammwe ne mbagamba muntwale ku office temunziza waka ne bantwala ku office kubanga baali already bampadde obutwa ate nga mbabanja ate nga bankozesa nnyo emirimu mingi kati ne bantwala ku office ne ngamba olina osasula emyezi 3 kubanga tomazeko contract olina osasula emyezi 3 n'osasula neza ticket. Awo ne ntuuka ne bantwalayo mu kiyumba ne mbeerayo weeks 3 paka we nadda ewaka. Okoma omwaka ki? Akomyewo ndowooza omwezi tegunnawera. Mwezi tegunnawera ng'okomyewo? Tegunnawera. Tolina kyeweenyumiriza mu Muwalabu, tolina kyewafunayo? Nakolayo ko omwaka gumu naye era nenayo akapolotika ngenda zimbamuko obuyimba bwapangisa kyokka kye ŋŋamba kye nafunamu mu Muwalabu. Giri emyezi gy'ogambye yagikusasula ekyenda? Ezo yazimpanga naye nga 2 go Omuwalabu tasasula ng'omala namujjukiza nti omwezi gwange guweddeko naye nga ye takimanyi. Ensonga y'okukwatibwa oba abaana okwegezaamu okukukwata wagisangako? Saagisanga okuba nze nali semanyiza abaana beeri kasita mmala emirimu gyange nga nzira mu kisenge kyange nga ntuula paka we nninda omulimu omulala nali nga sibemanyiza ate nga siseka nabo. Wali ozuuka saa meka? Nzuuka saa 12. Kati mu mirimu gye wali okola mwali mirimu ki na mirimu ki? Nzuukuka n'oyoza engoye n'osimula ennyumba n'oyoza ebintu n'obagirawo ebikunta kuba bonna abakulu n'abato bonna nga go baalira ate nga go bagirawo ebikunta nga bava mu bisenge byabwe ne basula mu madiro gonna ne basaasaanya ennyumba yonna ate nga gw'olina obbaalira buli omu gw'olina omubuuza nti kati leero gw'ogenda ssula wa nagamba wano olina okera ku makya n'obagirawo ebikunta byabwe. Gwabalage okera n'obabuuza nga bagenda okwebaka mbabuuza gwe leero ogenda ssula wa kuba tebalina watuufu we basula nga ate ebisenge bye babirina ebisenge. Lwaki tebalina watuufu we basula? Be bamanyi kati awo gyegyo emirimu gye nali nsinga okukola okuuta ebisenge ebintu byo bimenyera ddala kuba byo buli katikitiki balya buli ddakiika balya. Nga buli omu mpulira complaininga ku kulya kw'Omuwalabu mbw alyanga akasaanyi sooka onyumiza balya ki ekyo ekibaliisa buli kaseera? Muceere na bugawa ne bucaayi obugawa ne caayi ate n'okukyaza abagenyi bannaye bo Muwalabu buli lunaku alina okyaza omugenyi ate bw'ajjajja n'abaana be kitegeeza togenda kukomakoza bintu. Buli ajjajja n'abaana be? Ye ajja ne famire ye yonna
katoyinza kutuula okoze ebintu ko kumenya nnyo mu bawalabu. Enviiri z'ova nazo eno zodda nazo paka teri kusiba nviiri eri. Ekitegeeza omala emyaka 2 nga tosibye enviiri ng'oli e Saudi oba Jordan oba wa? Iye omala emyaka 2 nga tosibye. Mpozi okusalako basobola okutwala ne bakusala naye okusiba tewali. Okusosola mu langi w'okusanga oti? Ano mu kukyalanga ng'okyala oluusi bakututte mugenze nabo. Ng'obeera ali mu kiyungu bonna ne balyoka bona akutumya ne bakugeya ne baseka nogaala kati bageyanze. N'emirimu gy'osanze mu maka g'oli omulala gye bakututte? Gwagikola gyonna kati osanga ennyumba nnene era gwagikola. Ne wabeerayo omukozi era gamba naawe kola. Bannayuganda kuzimu enju ze wagendamuko nga mugenzi okyala wali osanzeko enju eri mu Omunnayuganda? Naye ate we nali nkolerawo wennyini neiba wange yali Munnayuganda twali tuvudde mu kampuni y'emu. Nga yakola walungiko? Ye waali walungi kuba yina abaana baali si bangi ate nga tebalina nnyo mpisa mbi nga bange. Nga mufuna budde ki obunnyo oyimirira ku veranda eno naye n'ayimirira? Tebakukkiriza Omuwalabu tasobola kukkiriza kugenda na Munnayuganda ne waba wansi ndala nga tebakukkiriza webbiirawo ebbirizi oluusi baba bagenze kukyala nga bakulesaawo ofuna ku budde n'ogenda n'omubuuzaako. Naye nga waakusanga akuvuma naga tugenda kuzaayo ewammwe ki ekikubeeza n'oyo yakusasula ye yakuleeta nti awo ng'obudde buba butono webbiirawo ebbirizi. Omwana ayagala okugenda olunaku olwaliro ayagala ogenda Oman oba e Saudi, biki by'oyinza omulabulako bibalimba awo ku ofiisi bano ababatwala by'alina okwegendereza? Ku ofiisi bye balimba siraba nnyo kye balimba ku ofiisi. Naye ng'Omuwalabu ky'osanga kyonna kirekawo osanga ng'entamu yaguba gireke nga yaguba w'otandika okuuta n'ogubulula manya ogenda gikuutira myaka 2. Mulimu emirimu gy'olina okwesonyiwa n'ogala guno omulimu sigukola okwewonya omugongo. Kati gw'onootuuka eri nga buli gwe bagamba ogukola simanyi oyambuka waggulu n'okola ki ogenda kumenyeka nnyo. Gwe gimugamba sigikola tagenda kuzaayo wammwe nti tokola gino mirimu. Tasobola. Bw'otuuka esepiki n'osanga nga yaguba ne weefuula ate gwe amanye okuuta ennyo yazikuuta ne bakuwa ne IPP award. Manya oba ogenda gikuutira myaka 2 ate woogaanira amanyi ojeemye. Nga we wagisanga oba ogireka togigubulula tobagubulula nnyo ebimu byesonyiwe dogingako naye gw'onookola byonna n'ogogola buli kasonda ogenda kumenyeka omugongo. Kigambo ky'Omuwalabu kye yali agambyeko n'owulira nga kikulumye nnyo n'odda mu kisenge n'okaaba? Nawulirako ng'agamba simanya Jovin mufe Abannayuganda munze ndi masiikiini kyannuma. Kuba bo bamanyi ffe abava eno abakola emirimu gy'ewaka ndowooza tulina waffe tuli awo biki bwe bityo. Muli masiikiini? Masiikiini. Ate era ne mu Bawalabu era bakiyita masiikiini kati abo bokitegeera. Ku bintu by'ennyambala n'obujjanjabi wali oyimiridde ng'oti? Byonna era tebyali birungi. Bakuwa engoye 3 z'oyoza buli kadde n'okyusa obeera mu lwa pinki enkeera obeera mu lwa bbulu booti. Ekyokugenda mu ddwaliro naye omala kukuba nduulu nti banaye muntwale mu ddwaliro. Budde ki bwe mufuna ogendako ku social media okwo? Tubufuna twabbirira. Bw'oba omaze emirimu gy'osooka ogendeko okwo mu ttooyi tajja kujja kuyite kale bakuyita neera akuyitayo kitono. Obeerayo okwo n'owummulamu okwo kale n'obeerako mu ttooyi. Bw'otyo. Nange Alani Cruise kansoke enjira nsigalako wano e Uganda. Omuwalabu takolekera tosobola kukolagana na Muwalabu kuba buli gwe mpulira anyumya ayina waliwo common factors zendabamu nga buli omu kumpi buli omu kyakola. Okitegeera naye akusobiti track bw'okyali Alani Cruise mbeerawo nnyo kubanga ate mbawo emboozi nga zino. Okitegeera n'obanga ofunamu ekyokuyiga. Ogenda kodda ew'Omuwalabu essaawa yonna yonna? Sidda mu Bawalabu. Nabikooye siddayo. Mama wamunyumizaako kweno embeera? Namunyumiza naye si byonna nti nabimunyumiza. Namunyumizaako ebitonotono si byonna.
Walina boyfriend bwe waviira wano? Boyfriend? Saalina. Saalina boyfriend. Kati tebannakusumbuwa? Gye bali naye kati nfokasinga kukola ebya boyfriend nasooka biwummuzaamu ebbali. Nsi gy'oyagala ogendamu? Njagala genda America. America gye njagala okgenda. Agenda mu America? Watandise obigobako? Amale owummulamu naye nja bigobako ssaawa yonna. Mu kukomawo wano bwe wakomawo Abannayuganda oba basenga bakojja baani tebakusekerera nti omwana biganye agenda ebigambo ebyo nga bw'omanyi Uganda wano ebintu abantu bwe boogera? Abasinga tebamanyi nti najja. Atuuka kiro Mukama natuuka misana naye nabeerako okwo mu tawuni obudde buzibe ngende waka baleme kundaba. Abasinga tebakimanyi nti nakomawo. Weekweka olw'enfaanana gye wali ofaananamu oba? N'olwenfaanana nali nfaanana bubi ate n'ekirala nali saagala bandabe kati amanyi abo ab'ekikaawo si bangu. Buli omu atandika okukusindira yamira akagirita atandika okugamba yakola bitya ng'ebyo mbyewala nnyo nga saagala baŋŋamba ebizibu byabwe. Kiki oyinza okugamba omuvubuka akulaba essaawa zino? Bannange temunyoma mirimu mugende mukole wadde mpise mu mbeera eyo gye mpisemu naye ate wali abaana abali obulungi ogenda n'ogezaako bwe kigaana era n'ogezaako ogwokubiri paka wotuuka ku kyoyagala. Ku Facebook kwoli? Iye kwende. Singa oli abaali eyo n'agamba ayagala kutwala Dubai naye nga si bya kiyumba ogenda? Nsobola okgenda kubeera njagala okukola njagala ssente. Bato boogezezzaako bayambako mama omusanze ayina waali? Musanze ayina waali ate ne bato bange tewali nti ono akyasoma bonna bakola. Mwena mukola? Baamala okusoma bonna? Bonna baamala. Okay. Mbeera ya butalya nakusula bubi annange. Okay. Soko oyo nga tetunnamaliriza soko oyongera tutangaazaako ku nsonga y'obutakuwa mmere kiva ku ki bawa nsonga ki lwaki tebakuwa mmere? Omuwalabu tawa nsonga ki lwaki takuwa mmere just balina mitima mibi. Balina mitima mibi nnyo. Ate bwekikwata ku kya ssente ntandika obbabanja ssente nawe talina kya ssente omuwalabu ye amala kulya naawe n'olyoka olya. Abaana bonna abato bonna bajja bakwata mu lusaniya abamu tebanaabye mu ngalo ne balya gwe bwe bafiisizaawo butono nze nga n'emmere gyenja n'omwana ow'emyaka ebiri tasobola girya nakkuta ng'olya obumere butono nnyo nga bagikuttemu ye nga bagikuttemu ate ng'olina okukola ogaanira okukola bakuzaayo wammwe ate nga n'ensasula mbi okwebaka kubi kuba nze mulumu yange mwe mwali mubeera engoye z'abaana ng'ebeera nzigule Eva nze nga sigamba nti nze saa kwebakira ssaawa ziwera 5 sisobola abaana tebeeba kuba banywa biki nga tebeeba kebaka ku ssaawa nga 11 wate 12 oba ogenda zuukuka togenda bagamba nti seebase tosobola bagamba. Sirina kinene nnyo kye ngenda kwongerako ku bigambo ebyo by'owulidde. Abantu soko wongera obagamba amanya. Manya nze namuju Jovin naye nga ago ku Facebook nkozesa Merisha Jovin. Merisha Jovin. Alan Cruz. Tumira ku bantu bo, tumira ne ku group ezo ze mubeeramu eyo, tumira ku baana. Okusookera ddala ntumira mama wange omulungi mama Nabuka era Betty ali awo mu Kinaawa nti mwagala nnyo ne baganda bange bonna sijja bamenya mannya n'abaana ba taata wange Jimmy bonna mbaagala nnyo. Ensembyayo Diana Nabatanzi nti mwagala nnyo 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 nnyo. Diana Nabatanzi omwagala nnyo? Nnyo nnyo n'okusingawo. Lwaki oyagala nnyo Diana Nabatanzi? Simanyi kale nze ebintu bya simanyi nawe nyinza kunywa naye nze mwagala nga nze omuntu nnyo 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 nnyo. Kiki wanjagadde ogamba Diana singa mba musanze ne mulaga ka video kano? Nti mwagala nnyo nnyo nnyo. Njagala nnyo n'omumiitingako. Diana Nabatanzi kale
simanyi nakumanya njagala inspiring yes njagala nange okubeerako nga ye njagala nange okuzannyako firimu njagala omulabako mwagala nnyo mwagala ebyaleero ebyenkya n'ebyaluli njagala nawalwaleero n'owenkya byagenda okukola leero ne byagenda okukola enkya ne byatasuubira kukola byonna mbyagala byonna nga byedene n'abatanzi ye oyo ne waakola ensobi sigiraba ne bamutwala ku poliisi ne bakola batya mmanyi balimba oyo takola nsobi tasobya akola nsobi ku ddiiru kyali akusobeza tasobya yali akozeeko nsobi ki bwe yali akoze talina musango ddana n'abatanzi talina musango era taliba nago talina musango Diana mwagala nnyo simanyi nakumanya eyo ne wonsala omusaayi osangamu Diana n'abatanzi oba wase mu famire y'aba Diana bwe kiba kisoboka bwe kiba kisobose owase mu famire y'aba Diana biggwe yeye nfumbirwe eyo afumbirwe anaye anti kuluzi ye mwagala nnyo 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 Diana bana yonna gyali akimanyi nti Marisha Jovin amwagala nnyo omukwano gwo okutunula mu kamera awo ogumulage bayo nebyomugamba ng'otunudde mu kamera awo Diana nkwagala nnyo mukwano simanyi nakumanya nze kyensinga okusabira buwangaazi owangaale okole Uganda byetasuubira kukola mu maaso g'obikole nkwagala nnyo Diana n'obulamu bwange bwonna simanyi nakumanya era nga naawe oyagalaza nnyo ku firimu yes njagaliza nnyo firimu naye ng'ekinjagaza nnyo firimu nemba mpostinzeeyo ku Facebook like wano kiri kitya nga mpostinzeeyo birthdays abamu baba tebazaalibwa kolo naye just manyi njagala mpiseewo ka message kange okumulaga nti mwagala nnyo yes mwagala nnyo ekitegeeza omulaba nnyo ku TV BBS biki sisubwa BBS sisubwa yanjagaza nnyo ne BBS naawe nkwagala nnyo Alani Cruz Mama Blayton kale Allen Cruz, Mr. Handsome, ku Facebook and Instagram official Allen Cruz. Devotion ku kamera kwali bulungi nnyo. Na tuli proudly powered by Kushona Designers. Abakafulu b'okuleeta engoye eza mbaga kwanjula. Simanyi birthday shower. Simanyi kwanjula shower. Gwe solonga azo ekintu kikwagala n'engoye ng'oli mukyala. Kushona Designers. Ge magezi gukage nkuwa. Bayina amaduuka mu Kampala wonna gwali Namirembe waliwo edduuka ali mu kibuga Kampala waliwo edduuka naye ntumira ku mukyala muyita Jamila Kalungi awo ku Bukedde TV nti ogamba otya mwanyinazo obulamu bugamba butya kansubire obulamu bulungi nnyo ddala Tripai Overseas nabo nga ate bayambako mu kutwala abaana ebweru naye nga baba Tripai baŋŋamba nti tebatwala Oman aba Tripai baŋŋamba tebatwala mwana yenayina Oman so nabo batuteekamu ku akasimbi then tulina ne banaffe aba touch nga bakafulu b'okukola ebizigo ebyerusa ate n'ebikuleka munnakyokala Allen Cruz Mr. Handsome lwaki sikuleka nekugamba nti subscribe nga ku Celebrity Track naawe alina emboozi ennyuvu newe basiye Dubai naye ng'olina emboozi ennyuvu mu bulamu gy'osobola onyumiza omuntu n'ekyusa ku bulamu bw'abantu abali eyo naawe tukwongera okugamba nti tukwaniriza Yuna guno omwaka mwanditulabako mu America Allen Cruz wamune Divoice ku Celebrity Track mwaligirako mu America guno omwaka abajuna so twongera bagamba nti kyali waffe bosa ensonga ezo ogira okyazikwasaganya bulungi nyaawo lwaki temusiba bulungi mweraba Celebrity Track subscribe